Nyongera okuba jukiza mwenna ngotawanyizwa obulwadde oba ulcers, pressure, sukali, kosana wayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu kulimu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Apple ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake. N'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyini woli wulijja okubanga likutuukirako ddala. Bali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2. Eddagala lino lisobola okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi. Ssente ekula mulamu. Tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero. Nze ssenga wa Murishidi. Mbaniriza okujja okujjanjabibwa. Bulijjo nkwesiganga era nakuwa muwalange nga nkwesiga naye olwaleero nkitegedde muwalange bulijjo byambuulira bituufu. Senga kakkana. Nkakkane kati oyo mu musajja oyo naawe osobola obeera naye. Kati senga ogenda kukikolera ki? Nze ngeraageera ne muwala wange. Kubanga omusajja ekifo ky'okwetereeza ategeera ensobi ye. Ate ye asigala yeeyisanga bwalabye. Bagenda namuzaalira abaana abatali babe. Ajena atulugunye muwala wange. Mu butuufu nze nkizudde. Bw'obanga okozesa biringanya nesenga akozesa musekuso. Biki by'oyogera? Mwana gwe otuwemudde nnyo okuva nayo nkitegedde toli musajja bulijjo nje oli kasajjasajja nga sikimanyi. Mwana wange jangigende. Omwana wange sowamuwa musajja alinga oyo. N'ogenda safari weeks bbiri nga tolabikako okomawo webaka bwebasi n'ofuluuta. Oli musajja muki? Tolina na magezi. Jangu tugende naki? Linda mulindeko genda. Ale tulinde ki? Ng'oli wano otujereka oli mukutukuma. Temundekera bbaba. Ekikulu okyayagala omusajja oyo anategeereka. Aka akasajja akatalina magezi. Ne bagende ne kayenda ne katasala akwo. Yewe tondekera bbaba. Naki jangu tugende mwana wange. Jangu tugende. Yangu tugende naki. Linda, tandekera bbawe. Tandekera bbawe bagende bonna. Naki, obirinde ebyo jangu tugende mwana wange. Olowooza naki kudda yadiba nnyo. Olowooza okumukuwa yadiba nnyo. Agende ne bbawe. Naki gudde. Tundekera bbawe. Sikuwa sengayo mu babi. Sawa yono jafuna omusajja abasajja bangi. Jangu tugende mwana wange. Soko gambe tamala ako teyefaako. Gendo olete ebintu. Mugende. Sawa sigala maka gali nga bwe gati. Yangwa mwana. Mugendere ddala. Mutwaki bali. Senga mbadde ngamba tujje tugonjole so batuzimalize. Ensonga twazigonjole. Kati nzonde sewa no senga. Sane kamulekere bakazi be. Mwana wange. Mulinde lindako. Lindako. Meri iri mu kisenge kambi kujire. Ati biki naawe sande biki byokola. Lekaka kujire meri. Senga temwali genze. Mwana yanga ali kubugubya fumu. Ya sande. Meba uyo naye mugende naye dawe sande kafwete no. Okay, oli ku Ugandan lifestyle. Amanyi anze segaba mulishi. Mwebole kulaba kusana okugoberera emboozi zonna ze tubeera tubateereddeyo waneeno. Nate era kiseera ekyaleero nina omwami gwe nzize naye. Omwami ono abasinga obungi mwamulabako ng'omukyala omuzaana Mariam akyaliwo omwami Sande. Sande yayina omukyala. Omukyala mwattu ng'akozesa biringanya okusobola okulaba ng'afuna essanyu. Ne Sande yayina emize gye ng'omuntu ng'agenda keeno n'agenda keeri kuba yali musajja wa safaali nnyo. Era bw'atyo teyatya kuswala n'alumba ssenga we bubi nnyo. N'amwekalizaamu olw'okukakkana ng'abagobye n'abafubutwa n'abagamba mukwateko omutambule mugende. Yali musajja mukambwe nnyo newakubadde nti olunaku olwaleero ate ndaba mukakkamu nnyo. Nze nyingira. Zezo ze nyini. Naye uyu mukyala ayina obwongo. Omukyala muveeko. Kati wayingira mu nnyumba tulaba nga mukazi watu wuyo ajja akole ki? Akwate engatto zo. Era ng'omukyala yakuzibwa. Babitubuulira basenga bbawe akoma wayinga tozikwata oziteeka ebbali oba ozikubeka ettaka. Tewamuganya nazikwatako ng'olinga agamba nti oba agenda zisiiga biki? Mwamisande ku safari gy'obeera oba onyweddeyo ebintu ntu? Siina kyenywa wadde n'ekimu. Naye nali nange njagala mulage nti n'emirimu gyange nsobola ogyekolera kubanga awo yali ansalirakako ddyo. Kati waleeta wakyewaka katuyagala akole emirimu. Omukyala yava ewaabwe kulabirira ggwe nonso. Wa jasi yali abikabikkako naye ng'ayina omusajja omulala. Omusajja mulya biki?
Nagame njo ko. Don't want to. Senga na antula muko pichi. Mm-hmm. Katika kati era njagala twala omukisa guneno okwebaza abantu mwenna mwenna bajjumbidde okozesa eddagala erya ulcers, eddagala ery'okusala omubiri ogw'omugejjo, eddagala eriyambako ku maanyi ag'ekisajja, then n'eddagala erya pressure, asukaali, nammwe abasajja nga mutawaanyizibwa prostate oba prostate cancer. Dagali yeyo weleni. So, mwari bade mwari jumbira. Mkastobira yunga, ausa zimbutufu. Zikufuki de obuzibu. Obera unu ulida atban, obe chiketo. Anu obera unu ulida evienda, biringa, bibayemo, omuliro. Nga kumpi balinga, mbali mukumira omuliro gwa sauna. Na ulido omuliro mungi nyomu gongo. Omutwe nga kukuru mirida. Kosanawe ngobera unga amaso gakusiwa. Sainzi nyingi nyo ulcers zileta neka tsokotumenyekezo. Nawe ngovude mu formula weta go kusala omubiri kintu kikulu nnyo. Kale ojja ita kuziro musanzire mchenda mokaga kaga munana atana mubiri. Kati omwami Sande Sande waiseo kati emyaka ebiri. Kachanga ebyabaawo bibaawo. Nobera ngo wetala kusimu. Mm. Ogama njagala kujja nina ensonga. Bwe ntunula mu butambi nga ndaba omusajja ono omukambwe bwati nsonga kijayinza okubanga alina. Omusajja gwe nasubira nti nno alina okubanga akamuli kamwe kali mu parking ndaba otaddewo pikipiki yiyo. Mm-hmm. Bina bina ndoza tugenda kuwa tubimanya. Nsanyi sokura. Kaisi. Nsanyi sokusanga. Nangu. Nga kulapo uli muwombe yifunyo. Munangu. Enti ebya antu kako. Ok. Nasara wombe ele umusajyo omukakamu. Ok. No kaka niladala. Nenzi kaka niladala. Mwombera yona. Ya yensonga luachi nzi kuno nyeza. Nisize. Tuogere mungaba. Okay, katika kati yao wenyewe njagala otegeerera. Lwacho baddo nnonya. Badde nkunonya ku nsonga eya mukyala wange. Okay. Oli. Mm. Gwenalina mu kusooka. Okay. Omukyala yali akozesa biringanya. Omujjukira bulungi. Ensonga eyo gyembadde nzize tudde mutwogereko. Okay. Kubanga. Twagera tufunamu obutakkaanya ne wabaawo ensonga kwegamba eyatuleetera obuzibu. Ensonga ezo zenjagala osooka okumanyamu briefly. Nsonga ki ezo zaabaleetera obuzibu? Ensonga ezatuleetera obuzibu yali biringanya. Biringanya nva? Biringanya nva kituufu. Mm. Naye ate mukyala wange yali ansuseeko. Okay. Nga ye biringanya ate amufudde musajja. Boyfriend we. Kale we wawonze nali bbawe nga nkola safari. Na ye ate yanzija mu busajja. Ate biringanya yego yafuula omusajja. Yakujja mu busajja. Nze yanzija mu mbeera eyange ey'obusajja. Kale ate biringanya yego yafuula mu ng'omusajja. Kati omukyala okufuna biringanya n'okufuna omuntu gwayenda naye olaba kiri ekisinga okuba ekibi? Ate ye biringanya kintu kibi nnyo. Kubanga okumanya biringanya kintu kibi. Biringanya yetagwa. Okugwotegeeza ki? Ng'omuntu bw'onoobeera awo mu nsonga ez'omukwano. Okay. N'ogwa. Ne biringanya. Sinategeera kyogeza kunnyonnyola. Okugwa kutya. Kale kangambe amaanyi g'ekisajja nga gakuweddemu. N'ogwa.
kati okay. Ati ye biringanya tagwa na ya watu kanatu kesera na gwako arikani kati ye kali fine ayinzo kuotoka na ye bwa wotoka na gwako na ya atenze ndi musajja mekete aliwe mekete nze ngana ulira ko mucharanga agamba nti toina byomeketamu amaji matano ne biringanya kusinga lukumi omuchalo oyo lwali lugezigezi nze gula bandi musajja mekete kuba ne bwemba ngudde ate mala ninsituka na yeye tagwate aliwa biringanya ati biringanya ngiri jya otoka amala nagwawo okudire che chintu na kigeregeranya nange olabanga kya magezi nyo oliyo galafune jomsi jomsi alindenze akulinde ate uya kumya kwa mbali dakaskati ayamba dakaskati tomulabye otukoze echi mukazi otyagana tuko kola binabinabinabya byakola ngoganye nebyo kwa no bigana chokana atukwa no tuka no vukaza no bibana bu actually jomsi wa bawo tameron bwemba na ba watermelon watermelon inajiba na inga nzenzi gula wazigula wa nzenzi gula ate tozisa na moyo vintu vya chitumba ebyeshekezibiriwa kati wetu bantu bobo yagalanzikanye nawe ngule yagalanterere nawe wano ombulire bulunji ebintu byo njagalo situke ontwale onkakase bulunji nnyo ebintu ebyo kyatandika ddi ku mukyala wange ye nanke nyini nyini nilano muwe muwe buliza maso kumaso. Luampaka. Luampaka. Nze msitu luantuale luampaka. Hei. Njagala kutu wala luampaka. Obachi, obachi, obachi. Ntu wala. Atenze sigwa u. Kumidara na yona kwayo. Ate kumidara. Ayuzo kugenda kale kumidara. Na yaira ayuzo utafuna. Nga chiri erichi ya soko kufuna. Kati we. Emekete yevawa. Ero umekete otia. Emekete. Mekete eriwa ero meketo otia Mbuzi ze chibuzo Uchonchi kubuziza Meketa yange Ze ndi musajja wa chiwago Ndi musajja wa amanyi Era chensitula mbanchi situ Kati omuchalo oyo Alabi kati yanda wa mumba anyi gange Nye ate inga Ze namula wa mu amanyi kari nganze omuami kwa yali mu mikisa jangu. Okay. Era mbadde nsaba. Wachiri tugende tulabe ssenga omunega yirireko tulabe nganzizo omukyalo oyo. Osanga talidamu na kozi sabiringanya. Senganga wa muyisa bubi era te wa muyisa bulungi nnyo. Oyogedde kitufu ku nsonga eyo senga yenna muyisa bubi. Senga yenna muyisa bubi kubanga Mwenzi jukiro bulungi muganda wange. Lutalu wali lwa manyi. Kuba na muisa bubi. Na mukuba. Kuba mkuwagalo omusa ambawo. Tuyomba ganye mufumi ebintu binene nyo. Na ye ajia kunsonyiwa. Kuba kati sawa zinate ila yu mtu atandikiwa kubo tuino ukunye nyola. Chitufu. Chitufu kuba. Era senga gwe tuyina otandikirako. Kati nze kyenzudde bwabanga muwalawe akozesa biringanya kitegeza ne senga. Isoko lideko wammo kyogerako kyekyo. Oyo nze yansuulawo buli kimu ekintu akiwa senga kitegeza ye yeddiza senga. Sande. Buli kimu akiwa senga lwaki abiwa senga nalimu okuwanze. Ekibuzo kikyo. Ekitegeza gwe ne senga mu butuufu mwena mwene njawulo kicho senga tugundi sande tovola sivode atovola gwo badogende wa senga akati mukati oyangamba ati ambuno njagala senga ata towairiza bwangambye towairiza ola wanzija ko waya ngozi vaku angamba ati ambuno njagala senga ekitegeze mizeja wejejo kali tudde ku mulamo lwacho mkazi obadde ku mama safari nga webuzabuza kyenjagala tumanyi wacho badde webuzabuza nga yegubwo ko mawo genda wa senga umukazi wayo genda kuwagala senga wizi ko wegwanyiza senga senga ono mvuko wadde mulaba mwengeri yo neno neno mwana anga ampe mudde nyo ani akuwe mudde senga ono mwana ango obwala ampe mudde nyo kugamba nti nonze neddiza omwami wa hata byogedde senga ayaga atebereza butebereza ko senga nene obera gwe nga bawo buli wajja sokera wa mwalawo buli bawo wajja sokera wa mwalawo oyizo gamba nayo msajja wankati ali ku mwala wange oba kati oyogedde ku biringanya ku bantu bamuyina ko obujja ekirungi mukyalawo yali tayenda ku muntu munno kati ye biringanya kiki obujja buvaawo
obujjawe buvira ku biringanya obujjawe buvira ku biringanya dala inze anteka atya ne biringanya okay kuba oli biringanya nze ndi muntu lwaki angatika ne biringanya yali funye muntu munno yali kumye yali kumye nate gwe naye wali otabala ha yonno yali yonno nayo nsonga nkulu ni ate nali sitabala nga simulowooza ako nali mulowooza ako ebintu nga kiraga nti nno osinga kubi wa ssenga okusinga ye waliwo akakodyo wakati wo ne ssenga tewali kakodyo nnyo kaamaanyi okay. Nze ne ssenga naye kirabika yali ndowooza olina kye wayogera n'ogamba nti biringanya tasasula za nviiri ekyo kyakulumira kyakuluma kitya kituufu biringanya tasasula za nviiri tasasula mmere tasasula woosula naye otandika otya okugamba nti k'obeere ne biringanya atavaamu wadde ekikumi ekigenda kukola ebyo mba ndaba nga onti bakuyita kutyoboola oba ontyobodde mbadde mmanyi ekyo kye kiba kyokusanyusa kubanga biringanya batagenda musiiga bulwadde oba nziku anti ate awo aba ajja kwonooneka buli kiseera ajja kuba alowooza biringanya ave ku bantu obaawo nga nawe olina okwekolako osobole okutuukagana n'amaanyi ga biringanya oba wakyali kizibu kusaidiyo kale tekyali kizibu naye ate kale okwekolako kyandibadde awo naye ate okuzuula omuntu kale ayinza okukolako n'akuwa ekintu ekikuwa amaanyi nakyo kyali kizibu mukiseera ekyo kyali kizibu naye ate kati yensonga lwaki nzize ndabe ng'onyamba omukyalo ewe yagenda tewaddamuku okufunawo omukyala mulala nafunawoyo omukyalo omulala naye omukyalo oyo teyankolera era teyanyamba oba gwe ataamukolera nze namukolera mpozi kwagala kuwaayiriza naye nga nze namukolera otya ati engeri nga gye nkunyonnyoddemu nze ndi musajja mmekete nayeekyomuntu akakasa ati nze ndi musajja mmekete lwa nsonga nze ne bwe nsituka obusitusi bwendi oli andabirawo naye ng'ate nalabye aitiyosi ey'amaanyi eri awo obusi gwe munene oguli awo anti omubiri omutonotono guba gwa ttabbu gulabe kati ky'ova olaba oyo omukyala nalaba nga tajja kunsaana ky'ova olaba nsazeewo nkomewo waliwo obuzibuzibu wakati wo n'oyo omukyala obwatuuseewo waliwo obuzibuzibu waliwo obuzibuzibu awo wakati kati awo kubanga nagenda okulaba ng'oyo omukyala tajja kumalako bulungi atya kugamba nga oba bakuyita batya nti kugamba nga talina mpisa bulungi wanyonyonyodde kuno ng'amba nti ebintu byo ebimu yabitutte ekyo kyabadde ki anti kyenjagala okutegeeza talina mpisa yatwala ebintu byange by'omu nnyumba kwegamba nasooka ndeka nga nze nga siteredde n'atwalamuko ku bintu kale n'alekamuko obuntu bwe obubwe nga ye obuntuntu nga buli awo tebutegeerekeka naye nagamba kale osanga alese buno ayinza okudda neŋŋuma naye nagenda okulaba nga mubutuufu ekintu n'enkita ensonga lwaki nsazeewo oba walinga naye olagayalagayamu amaanyi matonotono n'asala wafu ogamba ag'ekisajja amaanyi g'ekisajja ago galaba ate kati ndi muzibu nnyo ndi muzibu nnyo okubiribiri ate kati ku luno bwe tugenda noneegayirira ewa ssenga ne tuzza oli tagenda kuddamu kukaa kati olina engeri gye weewaanamu ekintu ekyo ng'ate abakyala balaga nti
mbutufu tebabera bamativu kusaidiyo naye ate gwo okyewanira mugambo oli muzibu nnyo ekyo omuntu akakasa atya omuntu ayagala okukakasa akakasa atya yeah. Nti mwami Sande kyayogera kwe kyekyo omanyize Sande sewana bwewanyi omuntu waba ayagala okulaba engeri gye nkakasaamu ekintu ekyo ogenda kulaba lwaki akoze ki lwaki agisigaza lwaki agisigaza zizebi yazikoze ki has to tell era mudakiika mbale tumulaba wuyo akoze ki actually na mubutikitiki akomyewo mu kisenge mu lugwerwe olumyufu akutte mu gyalesewo atagigeraageranya andowooza muli yeebuuza ebibuuzo byesasobola kukola kibagamba kuba nange saali mu bwongo bwe bibuuzo kibi yakola ki byeyali yeebuuza kati tugenda okulaba ati naye agikoze ki akitutte mu ddiiro tugamba bye tubali tulowooza bifu adakiikeemu wuyo akoze ki ate akomyewo n'eddala ndowooza ageraageranya sayizi oba yali agenda kubiwata nenga ayagala awa atule mu kisenga tayagala kumusumbuwa ze nawe kyekiri wano kitukola ki kyetugezaako okulaba kati wuuyo akomyewo biringanye agitadde awo tumulaba ajja mu ngoye abali ku mukutu mulatusonyiwa mulimu eyombye mutajja kulaba nenga wano mwami Sande akola ki abirabaako tetumanyi esimu yogikutte n'ani mwana muto ani ukitegeera ebyennaku zino bikola ki mutega naye kati ye mwami Sande bino ye akola ki alina okubiraba wano era tulikola ki tuli kubimulaga wuuyo akola ki ajjamu engoye ze kyete yakitadde wali alinnya obuliri omulaba ebbiringanya ajirina ate kati biringanya aba akola ki ne biringanya mu buliri kakano ogenda kitegeera ye ensonga lwaki okola ki oli wano ogenda kumanya biringanya ekola ki mu buliri bwa Sande double bed yogiraba obuliri bwange kati ate mbutuufu nze bintabudde totabulwa mutwe wendi totabulwa mutwe kakati wuuyo tumulaba agolola amagulu twabeera ne tuwena tulinda tugamba embiwaliwo omusajja ajja gwalinda gwe yeetegekera biki uwa twagenda okulaba ng'alinga ngaali mu mbeera z'omukwano alinga ng'alina omuntu era nga bwokola ki kasooka ebikugira okola ki obyetegereze bulungi nnyo saagala ogambe nti mpayiriza mukyala wo bannange ebintu bizibu naye simanyi oba kiki ekiri mu ggwanga simanyi kuba kati tunuulira ebintu ng'ebyo omukyalo owange adda atya ku kintu ng'ekyo natandika okukola ekintu ekyo ekyaddala g'amaanyi ngalina ngalina ebyaddala naye lwakuba ntigana amaanyi togenda kuva eri olage nti nno okwolwana na bikonde ate tugenda kuva eri nti ogalage mu bantu naye nga kyo kikakatako okubanga ogayina era nange ndabika nti amaanyi ngalina kati ku bakyala ababiri bwewakakakasa nti olina amaanyi bonna balaga bakuddukako ekyo kikakasa otya omuntu tugambe nti n'ogalaga bebbali abakyala abo kirabika bo lwaki mu kifo ky'okugenda direct ewaawo omukyala n'omunyonyola buli kimu ate gw'osazeewo okusooka kuyitira eno kakati omanyi lwaki nsazeewo mpitira eno okay. Ebintu byonna byatandikira eno era embeera bwenkubye neŋŋamba lwaki siddayo gye byatandikira kuba embeera enkubye zuno ndina ku piki piki eno naye nga nkadde enzibu ndowooza ogirabye embeera yeeyo olwooza nze atayagala kubaako bulungi kyajja kitaggwa okudda ku piki embeera yankuba n'ensukkako nagenda okwekkakkana nga nzize ku piki eyo naye bali abakyala balabika be baalina ebisiraani naye neŋŋamba nendowoozaamu kaawo neŋŋamba naye lwaki siddira mukyala wange oli gwe nasooka naye kuba ye yalimu emikisa gyange neŋŋamba naye kanzireyo eri gye byatandikira ndabe mukyala wange
Oli. Wali mwemikisa jange. Ndaba nganja kusituka. Mwe kuchipichi chino. Kati omuchalo mwagala mubi ya mfuna. Oloko bosi ranye katu ya gala mudira. Mbuzi ze chivuze chizivu. Na ye, si mwagala mubi ya mfuna. Okay. Pabula, mwagala mwemikisa jarina. Okusobola okuba nga tubeera bulungi nze naye era mbadde nsaba wakiri kale nfukamire mwegayirireko ndabe nga akomawo mbadde manyo inakufukamira maaso ge atofukamira maaso ga kamera kanfukamire wano sanga n'abantu bajja kunegayirako bagame bambi kisajja kyatu omukazi akomewo kuba kati mbutufu omukazi oyo mwagala kati wakajukira okubantu omwagala omukazi ali mu emikisa jange nga mingi bizibu ki byobye wakafunira ku piche ho ebizibu byenfunide ku piche eyo eyo amanyo sirina galiba ndina alibu kandaje amanyo gago ne piche eyo nyinyinyi ya gongo bala si chaina manyo emikono jafa kugamba ndi awo sitegerekeka ensi yankuba akuba nedda ne mukati amanyo gajja kati okuvanga munaye nali ntaddeko omuntu ndi mukuvuga omuntu ne yekango mulundi gumbwa okakananga nsindise mu moto emoroka yakuba ansi yavako yavako nagweri atenze nasindike eri mu motoka emoroka yakuba anze yasigala ali bulungi yasigala ali bulungi naye nze nasigala ndi bubi ne bantu aliyo mudwalire eyo eyo balita jokazi ne mbere eyo accident yagwira wo eyo matugga eyo simamu ngoisize matugga no de eyo waliyo bi company biri eyo eyo nasoke kusabula yansabula nagenda okuddengulu nga ndi mudwalire ne ngamba bine bizibu byenfunye we sidira muchala wange. Oba bino bimugenda mwe bakabaka kuno muchala nole noli kolo wafuno ko muchala mbo wasuza. Bietwe bakabaka ku bachala ono noli ono noli ono noli. Kale nali sibiri munyo. Ne nalinga agezaako. Era ndoza yensonge eyo joyogeddeko. Era akalooza ako mbutufu ombuzi za kantu. Akalooza ako kankaweereza abavubuka. Oba abantu abalinga abakuze kuzeemu. Mu butuufu ogenda nga webakako ono n'oli n'ono n'oli. Wekanga ofunye ebizibu nga nze bye nafuna. Kati essaawa zino njulirira mukyala wange gwe nasooka naye. Omukyala oyo wakonfamize nti ye gyali tati yafuna musajja mulala. Nkiwa talina musajja mulala. Ng'alinze ggwe. Alinze nze. Oba oli mu kwegumya. Si kwegumya alindidde ddala nze kubanga nabadde nebasena okuba kanendoota ekiroto nga ninze ne ngamba kanzirukirewo era ky'obunazze misinde ekiroto bibeera opposite bw'olota nga akulinze kitegeeza tekiyinza okubanga mu butuufu akwevuma akuwanda okuva kwolwo walezzeemu okonekitinga naye oba okumukubirako kasimi namukubirako ko emirundi egyo siddangamu kati oyagala kuddayo njagala kuddayo anzijukire buto gwe mutwe gwe inamu endowooza nti abasajja bonna baatagiramu tebumala akonga gwe abo era tebalina maanyi tebalina maanyi nze nkimanyi nkimanyi tebalina maanyi tebalina maanyi kubanga kati katugeze wamusanganga ngaalinga nange ngawatuulidde nina eddagala na kino na kino na kino aha era nawo era osigala weekumya nti sina maanyi awo nyinza okutyamu kubanga kati wakakasa otya nti abalala abo abali eyo bo tebalina maanyi kuba amaanyi gaba ga butonde ate naawo nno waliyogera akantu ako naye ye omukyala olirwedde okukyusa embeera zo ndirwedde okukyusa embeera zange kati mugenda tandikira wako piki gy'olina tujja kutandikira ku kipiki kino tuddemu tuzimbe buto obulamu kuba manye emikisa ayina amakaago gakyaliwo amakaago ange weegali okakasa gyegali naye lwakubanga bw'omanyi nti nno mbadde embeerako eno n'embeerako eno
Ensinga bw'ogimanyinga yankuba kuba. Kati mu bufunze. Kati wetaaga kwekwata kwatayo kona gasente. Tugende ba tulabe ensonga bwezi. Aha, tugende wa ssenga. Gw'oyina wonneka. Ha. Ekyo nno kibuuzo. Kubanga nze sina awo wadde n'ekikumi. Era ky'obola bannazze eno gwe ngenda okwesigamako bwenti. Era gw'agenda okunjogererayo. Nze nja kubeera eno bali gwe kwegamba gw'ofuuke omwogezi wange. Kati nze ompite luvannyuma. Nga buli kimu kiwedde. Era awo bwegamba twazze naye gw'ali ajja kunzikiriza. Ndi mugumu. Kuba gwe mmanyi buli kimu okisobola. Oli mugumu kweyo ensonga. Kati kaakati embeera gye wayitamu ne bye wakola sijja kugamba nti bwali buvubuka. Abantu bali eyo bayita mu mbeera y'emu. Bajoga abakyala babayisaamu amaaso. Ki ky'oyogera ku ekyo? Ensonga eyo nkulu nnyo. Ensonga eyo nkulu nnyo era kanjogereko bwenti. Kati nganze kyantuukako. Era ndabula abavubuka n'abaami abakoze mu myaka. Omukyala bw'oba obadde naye n'akuvaako ne bw'akuvaako mita ndowooza ne zibanga mita bbiri. Oyinza okudda emabega emyaka esatu. Mita bbiri ozimanyi? Mita bbiri okuva wano ndowooza ne wali. Oyinza okudda emabega emyaka esatu. Kubanga bw'akuvaako mita bbiri bweziti. Ayinza okugendera ddala n'atadda. Olwoba ogenze kudda mabega. So ng'ate mbadde mutandise ozimba obulamu. Ate ng'oyo omukyala gw'oyinamu n'emikisa. Ogenda okukakana ng'agenze. Okujolonga omukyala. Buli omubeera ne muyombagana ne mulwanagana. Wuuyo oyogedde kino, oyogedde kiri. Omwogeddeko kino, omwogeddeko kiri. Ebintu ebyo si birungi. Eri abaami. Era abakyala baali bawadde ng'ekitiibwa. Ebyo bigambo biba mu gwe? Biba mu nze. Luli wali tobiraba? Luli nali si biraba. Naye ensi enkubye kubye. We omukyala oyo bw'obanga tewasobola mulabawo ng'oli bulungi. Kati olowooza taddemu n'akusitula n'obeera bulungi amuzeemu ne mukola ate n'addamu ne weefuula. Ate tekisoboka kubanga byenjize bingi. Byenjize bingi. Mu bakyala bano abalala abamu balina ebisiraani, abamu tebagambwako, abamu baboggoka boggoka. Kwegamba buli omu alina empisa zize. Naye ate bw'obanga Katonda yakusuula ku mukyala omuli oba gwe wasooka naye oba owa wakati awo obeera mulungi nnyo mmujjukira. Lwaki ogamba nti baba n'ebisiraani gwe tobirina? Ate waliyo omusajja aba n'ebisiraani. Lwaki kati eriyo? Oyo taliiyo. Kiva nti ku bakyala kati abo betugwiragwira. Leka, teri musajja aba n'ebisiraani. Abo tebabiina. Abasajja tamera bisiraani. Batomera bitomere. Eri abakyala. Nze sande. Eyo ndowooza ogijja wa? Njijja mu. Nze nkoze okunoonyereza. Omusajja taba na kisiraani. Musajja taba na kisiraani. Kati gwa kitomera wa? Ndabika na kitomera oba muono omukazi yakasemba yoyo. Era yantuusizza ne ku kino ekya accident. Kale kisiraani kyaggwawo? Kirabika kyaweddewo oyo ensonga lwaki nkomyewo wa mukyala wange oli yasooka. Naye yandabanga embeera zo ezitannabatterera bulungi nnyo. Embeera zange zaatereera. Zaatereera era ndi mugumu. Kubanga omukyala yakulangirako Katonda n'agamba nti mwami wange tutumalaako n'ow'ekiwakya wana odda mu maaso ga ssenga gy'oyagala okwetondera. Kati ogenda kuddamu omutunuulira otya? Oyogedde akantu ako. Akantu ako kaali ka bulabe nnyo. Kuba katono nnyomba linnye ne mu kamwa nga batudde. Katono nnyomba linnye mu kamwa naye ssenga ajja kunsonyiwa.
Eh? Eh, senga yajja kunsonyiwa naye singa mukama Katonda nyamba. Senga naba Katonda nabanga amubikkako obwongo bwati. Natajukira kagundi ako ka twali mwako mu nyumba. Mm. Njja kuba mmaze. Kubanga mutufu nange nasungu wala. Ndali mu Hollywood. Nasungu wala. Njagala nkubono nkuboli kugama era kyenkana nabakuba bonna nyina amanyi agorwana gwe ndabo wekanikira buli kintu buli kintu mama nyabo nze nina amanyi kakakasa kati olaba eri erinnya lebantu me erizaliranwa erya Sunday ate ngolibuddeke eri erisinga okumfereza ddala nelimfuula Sunday. Basande baga mambo basande tebalina manyi. Naye ate kati nze golaba. Kati mwami sanda amanyi go okakasa ogalina muko gaweza. Nze golaba kati naweza. Ogenda swalira wana. Ate nga swala kati njagala oguno omukono. Oguse gubenga gusobola okuona ku kino ekisambi. Amanyi ga ngateke ku mukono guno. Kati sandi amanyi agogola abagota ina agato kusobozesa na kuteeka mukono wansi n'abasajja banoge bayina basajja banna kutoroza nto ina amanyi manji nyo tewe panka osha bulungi nyo toswana kusa mukono gwa muntu kati kakati ndoza nze nkumaliriza tujja funa obudde tulabe nga tugenda ye wasenga tugende wasenga tulabe kina abakiddako tulabe nga nzija yo mukyala kale tekina buzibu ndoza nze nkumaliriza nkumaliriza naye kati tumfunide yo kantu konna ngende nako nga akamafuta amafuta zene pichi chogate muli mu mafuta nzize naye era teyaka bulungi teyaka temuli mafuta gisambe tulabe gisambe Chamazime yakanaye. Naye late gantusa. Mute gantusa. Eyase. Nge kumi. Kumi chitufu. Naye te gasobola kuntusa. Okakasa? Nyinza tuka wonga nakatuka wali eri. Nezikira. Kale jam. Biche siba bwetyo. Naye bizibu. Ebintu byange byo naye bijja kutereera nanga nti embeera si nnungi kati ngendera ngendere wano naye ate biri ebinusu obyagazaaki biri ebiri saidi kuba ebyo ebinusu nze nnyinza obisobola kale bibi nabyo ngende nabyo nekyanzize nnyo mukama wange onzije nno kuluguwa kale tujja kulabaga tujja batu communicate kale tujja kuba tuwogera tulabe nga tugenda tujjeyo mukyala kale yesebo nera kunganya waka center akajjo kubaka endani yesebo neyanze nnyo sebo neyanze kale ah ndozo mwami angayo mumuulidde sande tugenda funa unako tulabe atugenda wasenga labo bana asobola tusobozesa okutuwa muwala naye bwabanga yafumbirwa nga tumulekera obulamu obwe bwe yasanga bwabanga ali wiringa okubeera naye ono wabanga akkiriza nti akkiriza okukyusa nawe osobola okuwendowoozayo osobola okuwendowoozayo ku nsonga y'omwami sandi bwabanga programu agiraga okuviira ddala emabega ne tumanya mu butuufu kubona bonna ani mutuufu ani mukyamu osobola okuwendowooza Sande addeyo oba atambuze obulamu bwe mumaaso bw'aba yasiraana asiraanira ddala anandiki kale kyetujja beera nga tulindiridde endowooza yammwe osobola osindika audio voice oba audio note ku 0709968852 ne tumanya endowooza yo n'ekiteeso kyo. Kale, nyongero kwa jukiza mwena mwena batabanyizibwa obulwadde obwa ulcers.
namu watawanzi wa mugejo. Na mutufu wa gejia, ulituwa ke mirembe, ulimuntu olio ya gara kusara kulu mutoloka, uba, ya gara kusara mikono. Dagara weliri, ya abotelina side effect yonna. Nawa ya gara ukumweza kumanyigo, agobu tuonde. Yes, uba gejia sajia. Dagara weliri, pressure ulcers, sukari, then kosa anamu abatawanyizwa obuzibu manyo. Manyo kugabamu omusayi gali bw'ekiwuka. Eddagala weriri. Bida kuziro musanvu zire mtienda mukaaga nkaaga munana tono mubiri. N'obwoba bweru w'eggwanga lijja kubanga likutuuka ku bulungi nnyo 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 nnyo. Nkola ya delivery weri. Kale, katukwatagana omulundi omulala, nze ssenga wa mulisha. Nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0 7 0 9 6 8 52. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake. N'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyini w'oli wulijja okubanga likutuukirako ddala. Bali mu ggwanga lya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 6 8 52. Eddagala lino lisobola okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi. Ssente ekula mulamu. Tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero. Nze ssenga wa Mulishidi mbaaniriza okujja okujjanjabibwa.